Mwabale kwe kuumira kumu kutoba yogana lifestyle nzei sega wa mwreshidi. Unaje msizi lukwela nga mungu vedera mkola chama nyo njinida. Kati ensonga za kwetega. Olunako lwaleero kapere na yoyo mungu wafudeo na agamba wesetega. President wechibine cha NUP Osanga nyinza okusigalira emabega. Tata Trump ono mubigambo byageze maso n'okubeera nga asuuta kusana okuwana Bobi Wine era ataddemu ekyokumusaba ennyonyi. Ebyageze maso ku gravity omutuju side zeyo ku Maria Flow e Masaka mwabitegedde eri embalala abakyabanja bagamba nti awaliwo abayimbi abatasasudwa kasente kaabwe ate eno ku Maria Flow TANAP teyabadde nnungi. Gravity okutandikira ddala ku kivulo ekyaliwo ku Lugogo Cricket Oval munnange abantu tebasobola kubanga bajjanga weyali abasuubira ate n'extra zino eno n'agenda we Mukono Kaliro n'ewalala kale wamu n'afuneko ku sente ate wala ne bigenda maaso n'okubeera nga bigenda so far ezaaganidde ddala kati ziweze bbiri kuliko Maria Flow ey'e Masaka kusa n'eno ey'e Kampala ey'e Lugogo. Bambi Gravity ndoza akyanyiga biwundu naye ye newankubadde bibeera bityo tekimugana kujja kuba bantu muziki ne mubamu abantu ba 50 ba 10 ba 2 yasigala jja na performinga live ngera we yali akiteeseteese. Mu mbeera y'emu abaagalana Suna Ben ne Mary Nambwayo banonone ebyabwe tebirina bakubeera nga biggwa. Bano bakyagenda maaso n'okubeera nga basika omugwa. Enyumba yange, enyumba nange njinako omugabo kati Mary agamba nti asikali amufukidde akayinja mu ngatto muli okwowa okugezaako okwonoona ebintu bye n'okugezaako okumusibira ebweru. So bintu bingi nnyo agamba asikali byazzenga amukola ng'asirika najja nga mukola kiri ng'asirika era ng'agamba asikali ono yatuuka n'okugenda maaso n'okuba ng'amuloopa ku polisi ye Entebbe newankubadde ono teyasirisa yasigala afuna odo okuva mukama we Suna Ben nga mugambo y'omuggalira ebweru n'ebirala kyokka nga yagamba ayina omwana omuto eyeetaaga okulabirira. Kale ebyo by'okusika omugwa ku nnyumba ng'obitadde ku bbali ye Patrick Mulwana oba Alien Skin ono yeegasse kwedi mutwe naye yasobodde okubeera ng'afuna omwana ow'obulenzi ono era ageze maaso n'okuba ng'amutuuma Patrick Mulwana Junior newankubadde maama w'omwana ono tetunnamutegeera naye kyo kyayongedde okuba nga kizuuka nti Alien Skin kati nateera taata ow'abaana. Acidic Vocals yeekulisiza n'agamba nange weneeyiwamu ka UBR 846 L ekiba kibi. Emmoloka eno kika kya Nuwa era ono mu Kabaga ke yagenze maaso n'okubeera ng'ategeka n'ayita ba TikTok bannamawulire n'emikwano gye basobole okuba nga bajaguliza wamu. Ono yagenda maaso n'okuba nga akuba Lugogo newankubadde baali abamu bamwogerera titasobola talina music ayinza kuleeta bantu banne abasoga basobola okuba nga bajja kossa n'abamawanga amalala abali banyumirwa ennyimba z'omulenzi ono. Kati waliwo mwana muwala ono nno nga yafiiridde mu ggwanga erya Saudi Arabia nga ye Christine n'amala myaka 29. Kati abafamire bali mu kusatira bagamba nti beetaaga gavumenti ebayamba olw'ensonga nti baabasabye obukadde 20 okusobola okukomyawo omubiri ag'omugenzi. Mu mbeera bw'etyo maama Harriet Naluyange agamba nti omwana waabwe we yaviira wanene mu ggwanga erya Uganda teyali mulwadde n'akamu era teyalina kimuluma era mu mbeera bw'etyo nti kyababuuseeko okubagamba nti
bamutute mu ddwaliro haweriyad ate okumujjanjaba obulwadde wa sukaali unfortunately teyasobodde okubeera nga alama. Ayagengedde okuba ng'ategeeza nti yasooka n'akola emyaka egyasooka ebiri era ono ssente ze omuntu gwe yali azisindikira yazirya kwe kusalawo atetenkanya agira akola afune ate transport oba ssente kwanaatandikira ng'akomyewo. Era ono bwe twogere abadde yaakamalayo emyaka esatu naye bw'atyo Katonda we yageze teyasobodde kuba nga akomawo nga mulamu era famire eri mu kukuŋŋaanya obukadde 20 basobole okubeera nga bazza omubiri gwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kale mu mbeera bw'etyo gwe nga gwe ogiyigiramu ki? Omuntu balidde ssente ze ate afiiriddwa n'obulamu. Kitegeeza nti ndowooza kyongera n'essanyu eyo eyagenda maaso n'okuba ng'alya ssente ze agamba ye mbadde mmanyi agenda kudda amanje naye kati muwonye. Naye nga lwaki sometimes abantu mbeera mukola ebintu bwe bityo? Omuntu atobye akoze akasente ke ate sisuubira nti waba asindika ssente ezo naawe tabaako kyakuwa. Era asobola okugamba nkuwadde 800 kati tola kabiri gago tola ke 10 ekyo kyaba kuwadde kyoba osima kyoba ogenda nakyo kubanga oba tomanyi bugubi na mbeera gyayitamu ng'ali eyo ku mawanga. Kale sometimes twetereze katusabe bano basobole okubanga bafuna muzira kisa oba gavumenti oba kwasizaako ate omubiri gw'omwana waabwe Christine n'amala kusobola okubanga akomezebwawo aziikibwe ku bijja byabwe tetyabe. Nze Sigawamu Richard.